Timu yomupira ya Katwe United Football Club akaongeza kalero echali de omubaka wa Makindye West Alan Sewanyana n'ebintu ebyenjawulo omubadde mmere ebintu ebirala sako n'ekikopo kye baawangula mu Madfa 4th Division bwe yali mu nkomyo. Omubaka bano abeebazizza olw'okukuuma ttiimu eno wakati nga taliiwo. Abawagizi ba kirabu yaffe eya Katwe United n'abo abadde bagiddukanya mu kaseera ke mbadde nga siriiwo nga ndi mukomera. Ali n'ekira nti ttiimu yaffe n'eya Katwe eyina ekifaananyi kyeteeka e Katwe n'erinnya ne likyuka okuva mu Katwe gwe baatumanyiramu owedda. Nibamanya nti Katwe kati nacho kibuga kya muddugavu. Wabula bakutidde okukola ennyo okulaba nga basomosa ttiimu eno okutuuka mu kibinja ky'ababinywera mu ggwanga. Abawagizi ettiimu bagibeeremu kubanga tukiriziganyiza nti tugenda kwataganira wamu. Si kugamba mbu ttiimu yaalani, kitegeeza balina okukwata nange ne mbaako we nkoze eki, we nkutte ne mba wa bukulembeze tusobola okweyongerayo. So yengeri gye tugenda tutambuzamu ekilabu eyo esobofuuka ey'amaanyi. Bira nti Katwe United erina kubeera emu ku ezo kilabu ezisinga amaanyi mu Uganda. Ttiimu eno atubulidde ensonga ezibalese eri omubaka omubadde okumukulisaayo n'okumwanjulira ekikopo kino. Olunaku olwo tuli basanyufu nnyo kubanga Honorable Kuvalo yava mu kkomera tubadde tumukyaliranga ku officially. Olwo tumukyalidde ate n'okumulaga ekikopo kye tawangula mu 4th Division. Kwa tuagenze mu regional league. So tulipa sanyufu bya nsusho nti mukama wafe tumukyalidde era ttiimu yene tujikomya omba butongole era najaniriza agenda kujitwala mu maaso. Vega Sadati, Delta TV, Amasukulu.